Chevali ko anaba ampuliza alaiking anawa commenting. Njasiga lang chayogera. Sina chenenda kutya, njasiga lang chayogera. Company ze Uganda. Bemuta komi mizejina. Tunulida apio hajara. Hadija. Ali ku office. Ala janira ku office. Ne we office we fana ni debu etyo. Orwe nyumba. Banange mwe ku mitima. Namwe mulowoze. Namwe mulumwe. Ebisabi byadde bibalume. Mulowoze ku bazadde b'abaana ba. Mulowoze ku baana bano. Mulowoze ne ku baana baabwe. Muleeta abantu bakulu nga balina obuvunaanyizibwa, balina abaana. Ne mujja ne mubakaabya ng'obwana obuto. Ne mujja ne mubadaaza nga abatalina magezi. Bannange bwe muba temusobola kuyamba baana, kampani muzikuloozinge. Tumanye ekyo nti kiwedde. Muzigyewo. Kampani bwebeegaanye, yogera ebintu mubiveeko. Abaana badaaga, abaana bakubibwa, ono ali ku woofiisi kwayaziiranira. Kampani eri mu kutunula butunuzi, bw'anaafa, bw'anaaviirwako obulamu bwe, nga tulyoka tugamba ate kakati omwana bubadde bulagajavu bwa gundi, bubadde bwa gundi, ng'ababadde temulaba. Omwana ono endajana gy'alaajanye mu vidiyo nga bw'oziraba, ate eno vidiyo si yeesoose yokka. Ono omwana aludde ku woofiisi ono, ono omwana awangalidde mu nnaku eyo, apiyo ono gw'olaba. Bw'oyogerako.